Mwanyinanzi. Nesimye okukulabako. Nanga bwana. Wamu n'abakyala bano. Asibye bulungi ddala. Guli otya Mwanyinanzi? Eyankyawa okuzaama. Nzono. Ono ye mwanyina tebedda kulinda faizo. Naye kimanyi nti walemeramu okuyita erinnya lyange oliyitanga maama bw'aliyita mu Faizo. Nze Faiswa. Nange okubasanga. Tusanyusa okulaba ssebo. Nange okubasanga nnyo. Bulungi. Oli otya nnyo? Nsibya kya ssebo. Bulungi. Oli otya nnyo? Lwakuba abambuuziza bosi nabategeera. Bano. Ono ye Nansi. Nansi. No ye Nansi. Ono ye Sandra. Sandra. Erinnya lye naye lwakuba tulina eddala lye tumuyita nga naagaliko. Ye Double O. Double O. Double O. Y'Abachina. Simbu Bachina. Abali abandoza alitadde mu bino bagamba mu bufunze. Naye nga mbulitegeeza omuto omulungi. Double O. Omuto omulungi. Omuto omulungi. Abaana baba. Omuto omulungi. Nesimye okulabako. Nange bwentyo ssebo. Mukyala Nansi. Wange. Nesimye okulabako. Nange okulaba ssebo. Oli bulungi? Nnyo. Weewaawo. Mwanyinaze. Ononsonyiwa. Ekituufu nkeereyeemu emirimu ginkuttemukko. Naye nga bw'omanye ennaku zino oba olina okugoba tayimu. Naye bwe wankubidde kasimu n'oŋŋamba onneetaaga. Ne ŋŋamba bifo nga sinnatuuka waka nina sooka okulaba. Okoze kirungi. Nze uno ndi mungi tomumalaawo. Mwanyinaze ensonga zeezo munnange. Era byakulirira. Naye badde nina oba tusooke tuddeko ebbali tulyoke tukomewo oluvannyuma mu kano ka meeting. Nenengera tugere nga tuli babiri. Sina buzibu era kyekyandeese. Kale. Kati oba bano naye tetuveewo. Tusooke tufune twogereramu ababiri. Omanyi munnange si kirungi. Situla abakyala abafaanaganako nga bano. Okuli Double O, mukyala Sandra, kale ndowooza ffe katufunemu akafo akalala. Musengozi, gyebaleko. Mwana gwo manyi ekindeese nga mpaala. Balezze kugamba. Ngenda kusalako ku budde bwe mbadde nkuwa. Tonyiiga. Ngenda salako ku budde bwe mbadde nkuwa nati ensonga. Ono Omusambaganyi yatandise okwagala okuleetawo egundi mbusimanyi musuulidde mulaba nga kifaananyi sikyamufaako. Kati mbadde njagala nsooke mulimbelimbe kakkanye. Then male nkomewo ewuwo. Tofaayo tonyiiga. Nze nange munnange akageri kabadde yansuulawo nga ndabanga kifaananyi nga nze gwe ntwala ng'omwami wange. Omwana gwe. Mama. Omanyi nti nno walonze kyapa mannya go. Nansi. Simanyi nakumanya mpulira nze n'olutiko lunyuzi. Naye gwe omusajja ayimiridde. Wallahi simanyi oba naasobola okwogera naye kuba mpulira nakidda wenna nze nange omusajja ntuuse nga mpulira njagala naye simanyi nakumanya. Musanyusa. Mazima ddala bw'otyo bw'osazeewo onsaleko ennaku. Mbadde namanyiira nga nfuna ekyekiro kati ngenda kukola ntya musimbuzi waabwe. Ati kakati oli yaleese omuliro gwe mbadde njagala nsooke mukkakkanye nkomewo nawe okimanyi nkwagala. Kati mwenyine ekikumpisizza sigenda kulonzalonza. Kiki? Akantu kali okala. Akali. Kano gakuganti Double. Bano boolinago? Nakakuteerawo dda.
kyekikuyisiza Linda okunteerawo otegeeza nakakupangira dda kakkiriza nadda era ko okujja wano okuwenda kalinzi kakkiriza nadda mugende mwena leka naawe tobaako nakyonnenya naye mwana wa nnyabo sooka olindeko kyogamba gwe odda buzze ne weerowooza nti mwannyinaze mulowooleza kino kankimukolere nawe akantu okalaba ku bulungi bwako nga bw'okalabye kitakakusaana fa mu byokunnenya naawe kale ondeese sipiidi nga mmanyi ensonga gy'ondeetedde oba bizinesi oba ki awo lonsonyiwamu ekya sipiidi erabika esusa nsonga ya muwala nsonga ya tuddeyo mu meeting nakati musinguzi olaba teweeraliikirira nyina kyenjiyiza nga bwe ndi omukyala ate ndi mukyala omuyiiye ennyo atudde ku bwongo ŋŋenda kubanga naawe nkufisizaawo akadde neme kusuulirira kuba okimanyi nti nkwagala nasi baabo bajja fudde ng'oli bwe mubeesabeesa ng'ate naye musinguzi wange bwe nzija iye sisobola kuvaamu kyogamba Omusambaganyi taakutwalira ddala gwe nonneerabira naawe oyo lwakuba nti no tetunafuna mulimu guli gwe twateesa onnoonya yensonga lwaki nsazeewo nti nziririzeemuko katini naye nga mulimba nze singa kwagala ggwe mwannyinaze banyabo nsanyusa okubalaba twogeddemu ne mwannyinaze ono tulina ensonga we tuzituusizza era ngenda kubasaba mwenna musooke mumpeemu ku kaspace yogeremu nedaboko kati ngenda kubasaba ndowooza omuba mutuviira omukyala ddaboko naye siimye okulabako nange okusanga bulijjo mwannyinaze akuŋŋamba era nga neesunga olunaku lwe naakulabako kikoze bulungi ne nkusisinkana ate ndowooza simanyi oba oyo gw'oli naye sisitawo oyo mukwano gwange ngaera we yakunyonyodde kansonga kajja naga nti mukwano gwange kansooka okwebaza webale kulabika bulungi webale kusimba sebu naye naawe tolabika bubi oyo waawo akaakati nga bwe kiri nti omanyi munnange omuntu bwe gubanga gwe mulundi ogusoose okumulaba kyetaaga n'omulaba ne munyumyamukko ate n'omuwaamu ka tayimu akongera okwekenneenya n'okuteeka ekifaananyi kyalabye kyabadde awulira obuwulizi mu mutima gwe oba kibukala mu mutima gwe oba akyusaamu ekyo kituufu nnyo ssebo era mu kaseera kano ngenda kusaba okkirize nti nja kuddamu nfuneyo olusisinkananga lwaffe babiri nga teruliimu muntu mulala yenna tubeeko bye twogerako ebisingako wano kale ssebo nange njaba musanyufu nnyo sikiina mbuzibu kubanga g'amazima tomanyi bwe mpulira ndi musanyufu nnyo okusinkagana
Kuba by the way bw'ofaanana mu bifaananyi kubanga mbadde nkulabira mu bifaananyi bw'ofaanana ne mu reality senakindi osingawo ko ndowooza simanyi nakumanya kyogamba ebifaananyi byange binfaanana bisinga nawo badde babikulaganga yabadde babindaganga ne kale ng'era ndimu kali agamba oba filta nga bumanyi zino filta ezajja siri wa filta kale kakati ndabo ndi musanyufu kati ndowooza kampite mwannyinazo ono tulaba ate ekiddako kale sebo kakati mwannyinaze nemukyala kazi wangambye gwani nansi mwannyinaze mwebala akadde ke mutuwadde nesigalamu n'omukyalo ono dabo twogeddemu ekituufu tulina bwe tutuuse era ndowooza ensonga we ziri kati ziri mu masekkati gaffe babiri kati ebisinga tubyogedde bulungi n'omwana omuwala ono omuto omulungi ndowooza bwe kinaaba kyetaagisizza sobola okubabuulirako bye tutuuseeko oba okubeera kyesirikidde kale ndowooza mwannyinaze byebyo obutabamalira nnyo oba kyemmanyi muyinza okuba nga ogyeko nze muyinza okuba mwabadde muyinayo oba oli awo ebirala ebyokwogerako nze kambasabe mbate essaawa eno ate neeyongereyo kale bbulo weyanza neyanza akaseera kange kale webale na butanjembera nga buli wemba nkwetaagidde weewaawo kale mwannyinaze ndowooza tunaddamu nansi obeere bulungi labo beera bulungi kale kakati ndowooza kandabe nanyinamu kaccenji wano kiki simanyi nakumanya baana mwezi simanyi nakyempulira njogedde n'omusajja bannaye omwana gwo nga bwe waŋŋamba mwannyoko ayogera bulungi ali so handsome nze simanyi nakumanya ndabidde ddala nga ye musajja ow'ebirooto byange bwe nali ndoota ngerayo wansuubiza simanyi nakyo nyenza kuwamura neyanziza nnyo neyanzeeke nze sisuubiza ne situukiriza ndowooza kati okitegedde kye nali nkugamba era nkirabye mura simanyi nakumanya bannaye okinkoledde sisuubiza bya mpewo ekituufu ddabo onkusiimiddeko okikakasa nnyo naye omusajja omulabye bannange bannaye nsimanyi mulabye tandese kyekimu nkimanyi kakati mukyala kawufala oyinayo ku bannyoka abalala bannange ffe be tulina nga tebayimiridde bulungi nze bannyinaze kwentudde wangi maama osenako busenyi obanga asena ku luzzi kati tukoze tutya nja kukulaba nambiru gye baleko kale anti musanyusa naye gyebale kale gwe mwana gwe luli bulijjo okuva lwakomawo badde toli mu mbeera bulungi naye kati nkulaba oli otereeredde ddala mbadde njagala kubuuza lunaku luli mbulirako ndikyaliwo luli lwe twesanga lwansanga ne twetomera kiki kyewalaba? Tewali kye nalaba, just nakusanga ne twekoona oba wali oddeeno kyekyoka okakasa mwana gwe namubiru abo nabatwali tolina kintu kyonna kyewalabawo yadde okuga nti olina omuntu gw'olengedde oba olengedde ani walaba nze nzekka nalaba gobeka kale bw'oba tolina kyewalaba tewali buzibu mbadde ngamba
olina kyewalaba naye tubireke tewali kyewalaba. Anti musanyusa tewali kyennalaba kati wali ayagala ndabiki? Tewali, just mbadde njagala kumanya kyoba olina kyewalaba naye bwewala tewali just mbadde nkubuuzaako obubuuza. naye nambirwa ennaku zino oli musanyufu banange. Nina okubeera omusanyufu naye lwaki mba nsiba feesi? N'omuyimbi yagamba osiba feesi bw'okaddiwa naye saagala nze kaddiwa. Kakati omusukulumu ebyokunywa tukyabinywa, ebyokulya byo biwedde, kati kyembadde njagala nga buli kimu tukimaliriza ensonga lwaki nakuleesewa nenkuyita mu kifo ekyenjawulo kyetutatera kubeerabeeramu nga nyina ensonga enkulu nyinga okugamba. Ensonga kyeyo mukwano. Kati nganze Omusambaganyi nabikooye ebyokugamba nti byokugamba nno okutwalanga mu luumu buli budde era nyina ekipya kinjagala kutuusaako. Njagala kutwala mu makaago amayoyoote amateeketeeke nga gonna galindiridde g'omusukulu. Okyagadde byonna obimanyi. Okimanyi nti nze mbadde simanyi nti ensonga lwaki ondeese wano mu kifo ekyenjawulo weekiti. Ani nekyo mbadde nkugamba nakyo kyanjawulo, tokiwulira nti kyanjawulo nnyo. Ebirungi byettanira oyo. Nange Sharifu finally osazeewo ntwale mu makaago. Era kyembadde njagala okutegeeza akasumuluzo eri toddayo. Kati mba nzirayo okukola ki ng'olwedde ontwala mu maka? Amateeketeeke. Nange Sharifu simanyi ntwala nti mbadde nkwagala nnyo naye ate kati koosazeewo ekigambo kyo kigumireko ntwale waka ogenda kufa ssanyu, ogenda kufa emirembe. Ekyenjawulo kijja ekyenjawulo gwe lindirira bulindirira. naye era nga nange we naggamba nkulina omu kakati nga woosazeewo nti ogenda kumpummuza. Ekituufu kiri nti nange ngenda kusukkulumya. Mwana gwe yadde byonna byonna kale obinyonyonyodde naye bikyannemye okutegeera, bikyannemye okuteeka mu mutwe gwange. Gwe tofaayo ebintu byonna byonna nga bwe ndikugambye nze nkutte. Mwana gwe simanyi nakumanya okuva wawe byatuukawo ebyo byonna miitingi sibitegeera, byannema okutegeera kubanga we mbadde nkunyonyodde ebifaananyi nabikuwa n'obimusindikira. Simanyi oba teyasiima busiimi oba ki, kati jjukira eri navaayo. Ewa Omusambaganyi wali wavaayo? Nali navaayo kubanga nze enkola yange nga sola datinga basajja babiri, kati so nensalawo nveeyo ate nsobole okukwatagana ne mugandawo naye kati sibitegeera. Kale lwakuba wakolamu ensobi awo novaayo nga bino tebinnayitamu, naye beera mugumu ngenda kulwanira. Ate n'ekirala ennaku zino bwankubira essimu okumbuuzaako ambuuzaako ku ddabo Okikakasa? Akubuuzabuuzaako. Kale banaye singa mufuna nga naye nategeera brother wo. Kyamufuna. Banaye mura. Kale mwana gwe. Ndowooza tunaddamu. Kyakuddamu. Kale kangende ndowooza. Kale.